Muzaata. Seka Muzaata nti ebintu yabyogeranga nga mumuloza byakusaaga. Ebintu batujja tubyogera, bw'omanyi twogera ensonga zaffe, gwe noswa naawe era najja ne njogera ku bintu ebyo ne mulowooza nti byakusaaga, oba nnumba busiraamu oba biki. Nga nze ndaba akanyambere kakagenda okuvaamu. Kati gyo babadde ku street n'agapande, abasiraamu bonna abayitirivu nno abangi, namba esinga abasiraamu bagamba nti mubajje tuleke. Leka obusiraamu busatu wabusuubula. Ate Buleke, kyokoze amawulire kikoze. Gajjo balaze emyaka bamufuzi bakolanga. Byonna biri mu mateeka. Ebiri. Ate balina ne ssemateeka Naye waabwe ow'Obuyisiraamu. Ono yabatandika mu 2000. Va ne ku ekyo. Myaka 25. Ekkooti z'eggwanga bw'oyisa mu kkooti amaaso ng'ate oli mukulembeze, N'oyisa mu kkooti, kkooti zaamusalira omusango. Ate nga constitution Era yaabwe we egamba biri. nti aliko omusango yenna teyeesimbengawo. Exactly. Toli supposed kwesimbawo ng'oliko emisango gyonna. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.